Tulongoosa ab'ennakawuka. Okuva Bulemeera tuvaako twafuna ekizibu, amasanzi tegabeerako, gabeerako bitundu, eno side eba erina, eno teyina. Naye mmwe bwe eyo ku boodi yammwe temusobola kulaba nti abantu betutikka kano ka KV20 tebakyasobola kubeera accommodated kantu ako. Bemutendeka amasanyalaze bajja ne babba mita zaffe, ng'olwaleero nze muganda wange ye bagibyeyo, oli n'alekawo ennamba y'essimu n'amugamba, "Njagala akakadde kamu n'ekitundu okuddiza mita yo." Si buli alina omuti ti mukozi wa UEDCL, si buli ajjayo mita ti mukozi wa UEDCL, naye faayo nga gwe kasitoma, omuntu wajjewuwo, omuntu mugambe identify himself, yeyanjule. Ogenda ekyokuba nti abantu bazze basenga munnakawuka abatalimu ebiseera biri, era n'omwogezi omu asegeeyo wano, kansala, ayogedde ku kyokuba nti transformer tubawo entono agiyise 25 kVA, naye tuleeta transformer mu bisenge okusinziira ku bantu abaliwo ne economic activity eriwo. Mwebale nnyo mwebale. Era njala basaba nti bannaye mujumbire okukozesa ebintu ebikozesebwa abantu abo banamasanyalaze bababuulidde tewabawo okusomozebwa baba tebatudde. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.